Oyagala omukulu gugwenja olugobere n'ebijukize mu nyumba yo. Kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Feba kafulumu kuba bifananyi. Nokola video. Olina wedding, birthday party, kuchala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala. Fe tusobola okuwa ebijukize ebirungi. Eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu kusinteza omuntu wa bulijjo. Tusange bonnankula bikubitaala. Ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo. Tukubire ku namba zino. Note musavu note biri. Emu note nya. Emu biri tano. Oba noti musavu tano tano. Satu emu emu. Musavu satu emu. Oba noti musavu musavu musavu. Noti biri satu. Nya noti tano. King Montage Photo Studio. Fitu sobolo kuwa bijukize bironji. Atenu mwana watu kusinti izo mtu wabulijo. Ante bunyumira nga tembu iya. Ante, yanjo izo ba unaga kana fia kasusa.
Muntu atero kuwa kufumbime tataka gamati muomera. Mm. Yeah. Nakola ataksi doa kwa hiyo. Aha. Kakose kari kakanti. Walu uje kafu walala. Kari. Kari bivyo loza. Kari. Shadrack Jingo ni Conrad Jingo. I'm going to go to the house. Wazijewa ni mchana mkozi. Okola kitumanya oli muyimbi. Ni presidential advisor. Ni muyimbi emikolo onjikola. Ndi mkozi wa government esasula omusaala munana. Oba tulikuza mmotu kati watunda. Oba kuza mmotu kati na. Obo si musango. Nechaikoyega yano dala saruge byadda kusasa. Wanje? Chaika kusasa. Aga ida dala saruge olabo butebikira akabaga. Omuntu kuzalira mu abana batu muwagala. Oyagala omukolo gw'enjawulo gubeere n'ebijjukizo mu nyumba yo, kankwanjulire Backing Montage Photo Studio. Ffe bakafuluma okkuba ebifaananyi n'okkola video. Olina wedding, birthday party, kukyala, nika, baby shower, photoshoot oba music shoot. Na buli kimu kyonna ky'oyagala, ffe tusobola okkuwa ebijjukizo ebirungi eri ebirooto byo. Ate nno mwana wattu ku ssente ez'omuntu wa bulijjo. Tusange bannankulabe ku bitaala ku Prime Tower, Level 3, Room D04. Okumanya ebisingawo, tukubire ku nnamba zino. Note 7, note 2, emu note 4, emu 5. Oba noti musavu tano tano, satu emuemu, musavu satu emu. Oba noti musavu musavu musavu, noti biri satu, nya noti tano. King Montage Photo Studio, fetu sabulo kuwe bijukize birungi. Ate nno mwana watu kusinti izo mtu wabulijo.